ila mazima ga katonda muguru tali agenda kujako president Museveni. Badjo events, samedi asero, siri musanyifu, zekuta asagwanga. Gwa buli muntu yena wena ali moyino buyiza kugwanga lino, ateka tundu yatuwa buyiza bokuba bananyini gwanga lino. Njagala osoke webuze, abagala obukwata obuyiza, ndayira amazima ga Katonda muguru. Tali agenda kujako President Museveni. Ekyo nkiddamu obwokubiri. Alafu abasiru mujja kuvuma, abagenyi mujja twala ebigambo bino, abagwava mujja kwogera bye mwagala. Yes, ndozo msajja mumwe ulirideko, msajja mta Badjo events, obamu ite Ande Mukasa. Mumwe ulirideko kavidi yako ndoza mkalavi. Akavidi yako mwenkalava, soka nensiri ikiriramu, kusima ni katigwe saidi zeyo, neze soka nensiri ikiriramu ni nga chechi genda maso mu Uganda. Msajja wechi kofira, nga yiva gamba, nga Badjo wabadamu yita, nga tana gamba ntipasobola mujako, ainachi, buli msajja msisinkana. Buli amusisinkana tasobola kolachi kuvayo na bigambo byebimu wano Badjo tumumanyi abadde asinga ovuma opposition yasibibwa n'okusi okuvuma NRM bamutwalako ne mukomera olw'ensongo z'okuvumani ez'okuvuma Museveni na ye esawa zino alayira muga Katonda teri asobola kujako Museveni yageze opposition obey ya people power. Eno yalagana jiku atirako bendera asobola kubanga ajikikira bitundu ebimu bye sijuki ya bulungi nenga aine kitu kyaga okikiranga nga kansala LC5 oyo Bajogola ku tiketi yachi ya people power betwala ne full figure ne bajja ne songa za maka olwebyo obufuzi nga full figure asaza agenze mu NRM yenda conductor akunganya obayita abasabaze ne beyunga ku mubasi eyo wa amaanyi ate ekintu kino akitegeera bulungi nnyo ekintu kino akitegeera bulungi nnyo kuba bwetunulira ennamba y'abantu abadde mu opposition oba abadde mu people power naddala people power ennamba gye bajjemu nnene nnyo olw'ensonga kati wetandika otubala abalamu wano naawe gwali esawa zino live osobola okubanga owandika gwewandika erinnya ly'omuntu yenna yenna gwewanyi yasala kubanze bwenzijukira Kato Ashbag blogger munaffe naye yasobola okubanga asala n'agenda mu NRM full figure bukyamaani bantu bangi olukala terukoma twala bako ne Ronald Mayinja yali asinga oyimba ennyimba ezifumita gavumenti ezisonsomola gavumenti naye yasobola okubanga asala kalito gwali eyo osobola okuwa endowooza zo Museveni ayinaki ekisikiriza abantu okusobola okubanga bamusemberera oba okubanga bakyuka Abitex by the way naye yakyuka yasobola okubanga naye olulimi lukyuka Badjo yavuddeyo n'agamba abamuvuma mumuvume naye akikakasize ate ayinza kujjako Museveni Katonda tasobola kulekera tasobola kukiriza banyumi banjaga abavuma abantu abasajja abawemu abaseegu abali b'ebisiyaga tasobola bakkiriza kubanga abafuga Uganda ebyo ebigambo bya Badjo tasobola olozowulira olulimi nze sawa zirage sikikiriza olulimi lukyuse mulimu mukyuse omusajja yayagala okuba bikonde lwa Bobi Wine ga funya amataayi n'akwata ebikonde nga ayagala kuba balamu ate balamu ye kondakita gwenkakasa kondakita akyasinze gw'obanga oyimba takisi ng'oli ku Projan Media nabeddala tolina mulimu gw'okola genda balamu akuweko advise ojja kuwotwala musabe buli sabaze gw'oyagala kuba balamu ye kondakita gwenkakasa owa baasi ya NRM era yakunganja bonnabonna ab'opposition aba people power nasobola okubanga abatwala eyo gwenawe ayagala owulira ng'oyagala okukyuka oba okubanga oyingira NRM ng'oyingira nga ba Badjo nsuubira akasente endowooza akabaasa ka gure endowooza akabayitamu mpolampola osobola okubanga naawe ogenda ku mwikutu n'osobola okubanga Museveni omukola buli kimu ky'oyagala
kabasi kajia kuwa kakunonya kondaki kajia kuwa kunonya yona joli osuro kubanga nawe uwe kuatira kabasa ako gawe chidi esawa zino kubajo bajo ya chuse mwache kumide Projan Media okolo mlimu kwa amani nyo kwa subscribing esawa zino owangu esawa zina aliko kubida mundo muweleze kalinki ako fuata just kalinki kope link okamuweleze asuro kubanga na ye afuna emozi enyuvu owa amauli ya amatufu tetukola lugambo chola ka video yako na okay na video kosi bigambo vya febajo ya chuse kwata kalinki yako kaweleze mundo omugana tijudo lugambo na ye akolechi alabeko Projan Media kwa tina subscribing sawa zino kati wenjo gila subscribing osoro kubanga wega taku family ni ya amani abali WhatsApp grupi ya femukolo mwa amani nyo kakinina na chiganda Sharifan kutumideko Shifra kutumideko nyo na wala la team Oman, team Dubai, team Saudi Arabia mwenda mwebale nyo okwe kumilaku Projan Media mwebale nyo mwebale nendara.